Obudde bwakedde n'omusana ogwaka nga bwe gukubakuba mu bitundu by'eggwanga ebisinga, okuggyako ebyo ebimu eby'okubizinga n'ebimu ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale ebyafunyeyoko ku nkuba ey'ebiwugiro mu biseera eby'okumakya ddala. Tukwaniriza ku mbeera y'obudde okuva mu kitongole eky'ebyembeera y'obudde, nze Annette Nakimbugwe. Ekifaananyi eky'ebyembeera y'obudde ku Ssemazinga Africa kiraga empewo ez'omukalwe ezikuŋŋunta okuva ku mugongo gw'obuzito bw'empewo eri mu South Africa, ate n'endala ez'omukalwe ezikuŋŋunta okuva mu bukiikakkono nga zinafuye, ekiviiriddeko omukuubo gw'enkuba okusaasaana naddala mu masekkati ne mu buvanjuba obwa Ssemazinga Africa omuli eggwanga lyattu, ng'ekyo kye kiviiriddeko omusana ogubadde gwaka mu biseera ebyokumakya. Mu biseera ebyenkya ku makya amasekkati tusuubira enkuba okutonnya nga mwetobese n'okubwatuka okw'eggulu naddala mu bitundu ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale, ate ebisigadde byo tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Ate mu buvanjuba bw'eggwanga neera tusuubira enkuba okutonnya nga mwetobeseemu okubwatuka okw'eggulu mu bitundu ebyo ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale, ate ebisigadde tusuubira obudde okubeera obw'omukalwe. Mu bugwanjuba bw'eggwanga tusuubira omusana ogwaka nga bwe gukubaakubamu, ate yo mu bukiikakkono nayo tusuubira obudde okubeera obw'omukalwe. Mu biseera eby'olweggulo tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakuba mu bitundu ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale, n'ebbugumu ly'empewo erya waggulu okutuuka ku centigrades 27 n' 28 naddala mu bitundu eby'e Masaka. Ebitundu ebisigaddeyo tusuubira enkuba okutonnya nga mwetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu n'ebbugumu ly'empewo erya waggulu okutuuka ku centigrades 29 mu Luweero, Nakasongola okutuukira ddala e Mubende. Yo mu buvanjuba bw'eggwanga tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakuba mu bitundu ebisinga n'ebbugumu ly'empewo erya waggulu okuba wakati wa centigrades 28 okutuukira ddala kwasatu eri Katakwi ne Amuria. Ate Buduuda, Kapchorwa tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 26. Mu bugwanjuba bw'eggwanga tusuubira enkuba ey'ebiwugiro nga n'awamu mwetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu n'ebbugumu ly'empewo erya waggulu okuba wakati wa centigrades 27 okutuukira ddala ku centigrades 29. Ate yo mu bitundu eby'e Kabaale tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 23. Mu bukiikakkono bw'eggwanga tusuubira obudde okubeera obw'omusana ogwaka nga bwe gukubaakubamu mu bitundu ebisinga n'ebbugumu ly'empewo erya waggulu okuba wakati wa centigrades 29 okutuukira ddala ku 31 mu Karamojja. Embeera y'obudde ey'ebibuga ebimu eby'ebunaayira omuli Tokyo wasuubirwayo enkuba ey'ebiwugiro ne temperature okutuuka ku centigrades 27. Ate mu Dubai obudde busuubirwa okubeera obw'omukalwe ne temperature okutuuka ku centigrades 26. Johannesburg omusana gusuubirwa okwaka nga bwe gukubaakubamu ne temperature okutuuka ku centigrades 28. Ate Nairobi naye omusana gusuubirwa okwaka nga bwe gukubaakubamu ne temperature okutuuka ku centigrades 26. Cairo wasuubirwayo enkuba ey'ebiwugiro ne temperature okutuuka ku centigrades 26. Weebale kubeera naffe akaseera kano, tulindirire nate enkya obudde bwe bumu. Weeraba.